mbadde mbuuza kiki ekyo ekikunyiiza ennyo ng'oggyeko ekyo kyeyakufa waliwo ekirala mu kutwala omukyalo muganda wange kimanyi olina omusaayi n'omutima nfuna bulungi nze njagaliza mukwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bw'obeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama muwummuze olunaku lwafa okaaba sijja kupulitendinga nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti lusanyulika agenda alifuna kuba nze qualifications zisambula aye naafuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalo nga bwakyusa bwava mu luno bwadda mu luli kyannuma sijja kulinze ni honest nze kigenda okunisa tutte omukulembeze w'eggwanga njagala akinzirimu kuba nze musuubira nti abo ne baba tebaliwo y'amaanyi ge gamala mwetusa ku mukulembeze w'eggwanga abasajja abo be bakututte baaba webali nnyo atufune omuwami yesibo amanya gange nze Kuki akolera ne BBS Telefina ekibuzo ekyange kiri nti Harmonize abadde wiiki ewedde abadde yajja wano mu ggwanga ate ng'emabega babaddewo ensonga ezizo eza kamiliyoni ensonga z'oluyimba ekintu ekyo kyateredde mwakoze kolabo ey'abantu abasatu mwakoze kolabo then ekibuzo ekirala ekisembayo nti ennaku zino ebintu ebibadde bikutuukako mukulu Amuza abadde alipootinga ku Facebook ye nga ateekayo kino Kenzo nti akaabye naye nga apostinga wagenzi wa president naye nga apostinga kikusanyusa oba kiraba otya tebawedde abasatu tufuneyo omu tufune mukyala yes abo basebo ne banyama mujje baleko amanya bampita kalungi Jeriziki nkola ne Bukedde radio ne Bukedde TV Kenzo bafani babakyala beebuuza okuva mu nenkini Warema we yagenda oli single and confused sing and contented oba wabivaako n'obirekera Katonda webale nnyo webale kakalaamu katubuuze pale mukama wange ekibuuzo nze njagala sooka tudde mu kibuuzo ky'omukulu ono kyatwakibuuse ekyo woosule watu twakibuuse tetwakizeemu yakizeemu tubadde mabega eri nga tuli mu kulikodinga tekiriimu ekirala ekyassa ebbanga kyakoonyeeko balamu tumukozeeko interview eziwewe wabula nga buli we tubeera naye ng'atugamba ekintu kimu nti owavudde eri sisitimu eri kiriya wayimba sisitimu bolongoto kati eri kiriya kituufu ki kiwajjeeyo kale ntandika nani kakalaamu ntandika naawe ekikwatagana n'egyensula sijja kukubuulira ensonga lwaki nyina amaka mangi neeraliikirira dde abantu era nga nsaba gavumenti empa obukuumi sijja babuulira gyensula simanyi obalwawo abatumika nkumanyi ng'omu ku baalavu nnega oyo akuva mu pulezidenti wo kakkana sseku oyabuuza bayaayi ekyo sijja kukitta kakalaayi ekyabbalamu ne bebekulu okutwala ew'omukulembeze simanyi nti owabalaka bwe baali naye bamuŋŋambako naye si be bantutte era soogerangako nabo ku nsonga ezo nabo bandabye bulabi ku Facebook nga ndi n'omukulembeze tebamanyi bwe natuuseeyo ekyo tebalimba eggwanga lino naye tosanga bwe baali naye bayogerako naye ku binkwatako ekyo sijja kiwakanya kuba saaliyo naye nze kyemmanyi si be bantutte kinagiwa omukulembeze nkubulidde nasakidde bayimbi bannange nabasakidde era omukulembeze agenda bakwatirako ku videos kyenkyalinze kuba yakiŋŋambye ekyo simusazeeko busaze mukama yakyeyogeredde ti banno bagambe ngenda kubayamba kuba namugambye nti sinze nzika yetaaga obuyambi wabula ne bayimbi bannange kuba nabo bakola mulimu gwa ggwanga naŋŋamba ngenda kukuyamba era nabo nja kubayamba nfuna bulungi sebo byebyo bye najjeeyo yagambye agenda kunsasula ensimbi yange gye nakolera 2011 mu stamina kuba nze nali nze yalina stamina paka lasiti okijjukira ne tufuna obutategeragana ne mwesonyiwa
era ng'ensonga ze zimu ku ezo kunyaga ate n'engeri gye ndi nti siri munnabyabufuzi nagaana okuddamu okwenyigira mu bintu by'obufuzi era kampeyini nze sikyazikuba kuba betukubira kampeyini batugamba birala bwe batuuka bakola birala togenda kuddamu kunsanga ku political kampeyini yonna kubanga abantu abo bamanyi okulimba batukozesa bafune ebyabwe ffe tufe bayitewo abafudde abantu bafudde okuva ku mulembe gwa Kawanga Ssemwogerere abantu bafudde ku Ssebaggala abantu bafa ku Besigye abantu bakyafadde ku mulembe gwa Mukulu Kyagulanyi nomwannyo ng'abantu baffe bafa kuba ate abakulembeze tubalinda bafe bo tebafa naye ate abantu baffe bafa everyday so okuyiwa omusayisi ye ansa nze ndi muntu alina okukwata abawagizi bange bonna aba NRM FDC abajema abaki nemba kuŋŋanya nga mbagamba nti one love let's all get together and feel all right eyo yenjiri yange bwe mba sikikoze mba mbaliddemu olukwe so awo enkoma muganda wange omulala hearted biki byonna era ndi singo ate sisakinga kuba mpulira obusungu kochi BBS agambye Harmonize abadde wano Harmonize yabadde wano era ku nsonga ezimu kuzamuleese kwe kugonjola ensonga eyo kuba yagenda wala ate ffe nga bwe nkugambye nti twagala abawagizi baffe by the way abawagizi bange be bantutte wa Museveni ne hashtag where are you senga tebakikola kugenda viral sandigenzeyo so abawagizi bange be bantwalayo mu parliament ani wa muzeeyi era nabeebaza era nababulira nga sinnagenda by the way bantu bangi be nabulira ne Mukulu Kyagulanyi namugamba nti ngenda wa muzeeyi ne Zaake namugamba nti ngenda wa muzeeyi n'abawagizi bange ne baga ngenda wa muzeeyi lwaki bali nabagamba be bakwano bange buli mukwano gwange namugamba actually kubanga it was a very good achievement to meet the president of the nation buli muntu kyekirooto kye n'abanvuma boolabe eyo banvimbidde buvimbiziro naye nabo baagala okugenda bamugemu yaaye wagwana okitegeera oyo omusajja sewe fountain of honor buli muntu yagala amusirikeko that's the biggest achievement someone can ever have to be a president so nze ndi musanyufu era mpulira nga ncelebrating aka achievement ako era ekifaananyi ndi wakukiwanga wadde nyinamu naye butategeeragana naye tekitegeeza nti muwalana okitegeera era abantu bangi benyinamu nabo butategeeragana nitusobola okubumala oba okitegeera so ebisigadde ebyabwe ebyobufuzi sibirimu ze sirimu saasoma nakusoma kati njogera mba nfaaki sigenda kwesimbawo wantu wonna ze ndi mukubi wa ndongo kale saagala mu mbuzi bingi mujja kumpa byansobola okuva wano maliriza bino ekya nteesa mwami amuza tumuleke kubanga mwami amuza yajja n'akwana gwe yakwana nakkiriza kati simanyi oba ekyo tugireke tugenze ku kisembayo Ssebbanga yagambye okikoze otya wakola otya okwerambiza okutuukawo otuuse Katonda ono Katonda ekintu ekyo kyandaga nti tetuli wamu tetuli bumu naye lwaki tuli divided bannayuganda lwaki tuli radio moze yafanga ekimuta depression olwaleero wezo yakutte ne voice note n'agikola nga wemulanga abantu bamufrustratinze naye nga yeetaaga help yakafiirwa muganda we yeetaaga kumugamba nti muganda wange jjanga okwekafuba naye omuntu n'avaayo mazima ddala n'atandika okumonkinga wizo Jackie Chandiru ali mu rihabu omusajja omutanzania yatubbira omukyala Zali ne mumonkinga omwana waffe yali agabira abantu ssente n'afa ekyo kye mwagala wallahi nyina obusungu n'obulumi nkaabe eviridde bannayuganda tuli divided era nsaba ntwala akakisa kano nga nkabira bannamawulire mwenna abali wano nti buli awulira nga lumirirwa Uganda eno ng'ojagala ogirabeko nga tuli happe tupromotinga omukwano mu bantu baffe lwaki twevuma lwaki tuli divided lwaki okwata ebifaananyi by'omwana nga naawe nyina mwannyoko n'obiteeka ku intaneti ng'ali bwereere ng'ogwe singa bibadde bya sisitawo oba mukyalawo oba mwanawo oba gwe kennyini ogw'omutima twaguggyeewa Uganda eragawo abatukulembera
lwaki temuvayo ne mwogera ku nsonga zino anyway abatukulembeza tuvaeko kuba nagambiriza ekyangana okuddamu campaigningira omuntu by the way mwami Kyagulanyi mukwano gwange nesijjamu campaigningira kuba president naye nsobola omuwagira era nsojja mulonda naye sijja kulinnya katuuti kukonvinsinga abantu antiiru bwalikola ebirungi ndi mu campaigningira ekisanja ekiddako nga ffenna tuli rede nti atukoledde okitegeera era namu campaigningira ekyaddondo kubanga nali njagala ajje ku level kwali naye kikwatagana n'obwa president nyinza obutavaayo kuyimira ku kituuti naye lwaki ayina sooka tukonvinsinga nti ali atya okusinga nze okonvinsinga abantu nti mukulu wange agenda bakolera tandisappointing n'abalala bonna siriddamu sirina MP yenna gwe nalinyira katuuti okujjako muganda wange bonna nabagoba bampita bakalugire simanyi ke abamuseveni ne bagamba sijja era nakigaana era nenyumirizamu ekyo nze ndi muntu agatta abantu era ndi wiringa okubagatta wabula nsaba buli aliwa twekolemu omulimu ng'abavubuka tutereze embeera enegenda mu maaso simanyi kye tuyinza kukola ne ansa ngibalekedde what can we do bantu bange si kirungi mwabakola ku marediyo ebintu si birungi tweteeka ku social media nga tuli bwereere oli naavaayo naawemula ekigambo kyo kya private party nakikuba wansi ensi yonna nemuwagira abantu ne bavaayo munno bamuvumye n'ogamba balyose ne bamuvuma era ensi neguwa layiki omuntu omwana yakulira ku street emyaka 5 mwemeka agenze wa president amumeeting amushakinge ku ngalo alage nti naye nawe atuse n'ogamba yagendeddeyo ki omuntu oyo bw'omwagaliza omusajja ngambye ngenda kuwayo kasente okole video nti tozijjayo tozitwala tulina okubaako kyetukola bavubuka bannange ne bannamawulire ekyo nkibalekedde bwe muba mulumirirwa ensi eno twekolemu omulimo ebyo politics tubiteeka side tutandike okukolagana ng'abooluganda kubanga kitegeeza tugenda kutandika okwetta bwe tunale nti okukuba kigenda kumbeerera kyangu kubanga at the end of the day bwe mba nsobola okukuvuma amagufa era nembeera proud of it n'okukuba nenkugjamu omusaayi kisoboka ekyo kibalekedde bantu bange kibalekedde oba mulamwa gwoyinza okuleeta netukola netusobola okutaasa ensi yaffe eri mu buzibu kino kyemmanyi nkyogera ne namwe mukiraba oba temukiraba let's do something guys politics asookadde ebbali kuba bano bano ababufuzi nabo balwanira ntebe kutuula bafuna emisaala teri politician akolera bwereere akolera obwereere yeffe sijja gendayo wali emotional ndowooza tubyogedde byonna ekyakola bolimba twalukoze nze Harmonize Chameleone Daddy Andre ne Palaso twamuyisizaamu awo twagala promotinga One Love kubanga embeera eno yali yayawula mu bawagizi baffe abange ne Chameleone na Harmonize kati nga kyebonisu nze nganza omuntu akkiriza mu kwegatta ne mbayita ne Harmonize Chameleone ne muyita bene bajja twakoze oluyimba nga tuli abantu nga bana batano nga tulaga ekifaananyi ekyobwase Luganda gwe mulimo gwenyina okukola banze sina kirala kyenyinza kukola okujjako okugoberera Qur'ani ne Bible Mukama yagamba nti agali awamu ge galuma ennyama ewali omukwano waliwo essanyu Qur'ani bwegamba Bible bwegamba nzaani okuwakanya ebigambo bya Katonda omulimo gwange kukozesa katuuti kenyina kukuuma One Love ekyokwegatta tuzze eggwanga lyaffe mu mukwano nkibalekedde naye sikiwa nti okupostinga nude picture nze naleeta award naye abantu bateekayo kiwalaata nga bonna bakipulomoti nga bali happy bantu mwe muli happy ndowooza tuwangadde nnyo ekimala naye engeri gyendi nti engeri tono nnyo ssebo kubanza bwe twali mu Amerika bingi wabiŋŋamba era nebaza abampuliriramu nti bye nayogerera byebyo binyimbi naawe byolimbamu kale kati nga akabuuzo kale kabadde katini bw'oyogedde noga nti biri wadde oyogera ku mukyalo Rema nti era oli munyiivu nnyo bw'ogambire nti no listening and searching and confused kati ng'oggyeko ekyono yayogera ebitakwatagana genda oyagale nnyoko kubanga nange omuyimbi omu yakinvumako okwagala mama wange ate simulabangako bukyanzani so nange nanyolerwamu nange
naye nzira kuba oli yanneetondera kamiliyoni kakyembadde mbuuza kiki ekyo ekikunyiiza ennyo ng'oggyeko ekyoyo kyekuvuga waliwo ekirala mu kutwala omukyalo muganda wange nkimanyi olina omusaayi n'omutima nfuna bulungi nze njagaliza mukwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bw'obeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama muwummuze olunaku lwafuuka aba sijja kupulitendinga nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti lusanyulika agenda alifuna kuba nze qualifications zisambula aye naafuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalo nga bwakyusa bwava mu luno bwadda mu luli kyannuma sijja kulinze ni honest nze kigenda amaalo akuze kati akkiriza okwekolera ki decisions era nange nyinawe nkoba mumutegeerera era bwe namulaba nja kumugamba wakola bubi oli taatawo so nga tuvuddemu ebyo nsaba otwala akakisa okwebaza buli munnamawulire naddala abajja entebe mumanyi kyemwankolera mwe mukimanyi nali nsula mu kantu naye olwokuba mmwe ndi wano nammwe naye nga taketi zaali zakubanga nsula amabuusu kuba mwalaba naye omusajja naddala oyo namugamba tunuza kamera mwoyo n'agimusongamu gitunuze mwoli n'agimusongamu ne beebuzaabuza mwebale era nsaba mukama nsaasire mukama bw'aba ansaasidde muzeeyi nampa akantu kange keyansuubiza kemmanja emyaka emingi emabega tujja kwekolamu akabaga tusale embuzi n'enkoko buli omu abeeko mu ekifi kyasika nga kyaba namawulire wallahi mwananira olutalo lw'entebe siribeerabira